Polisi mu Kampala n'emiriraano eriko abantu abawerera ddala 16 ebagombyemu obwalange gamba nti bano be bamu ku bakyamu ababadde basuza abantu ku tebuukye mu bitundu bya Kampala ebyenjawulo naddala Makerere, Kikoni wamu ne Kasubi. Abakwatiddwa abakulu babakutte mu kiwende ekyenjawulo ekikoleddwa abapoliisi ku poliisi eyeewandege ya wamu n'eya Kampala Mukadde, era nga ebikwekweto biyindidde Makerere, Kikoni wamu ne Kasubi nga bakutteyo abawerera ddala, nga kigambibwa nti be bamu ku abadde benyigira okukola obulumbaganyi ku bantu nga bakozesa n'ebijambiya. Amyuka ayogerera poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Wesigire agambye nti abamu ku bakwate kwe kuli Eyingiza n'Uwabimanya, Arafati Lule, Shafiki Mukiibi, Ali Sewanyana, Zaidi Senze Kayo, George Serwanga, Sulaimani Azizi ne Ronald Sebyuma. Abakwata abalala kuliko Juma Mulumba ne Shadraka Senyondo, Joseph Kabanda, Daniel Otieno, Bashiru Chimerangono, olumu aterana kwa Itabasimati, Shali Nabu Kenya, Kezia, wamune Bahati Mimi. Abakwate kigambibwa nti kakano bakuumirwa ku poliisi enkulu ya CPS mu Kampala, era nga bano bagenda kusimbibwa mu mbuga ez'amateeka babitebye bavunaaniwe emisango egy'enjawulo omuli n'okubbisa emmundu. Owesigira agambye nti 10 ku bakwate bano basangiddwa n'ebintu gamba nga ebijambiya, obutayimbwa wamu n'emyambe, nga bano babakwatidde mu bitundu eby'Amakerere, Kikoni, ng'ate bo abamu ku be bakwatidde mu bitundu eby'e Kasubi babasanze babalina ebiragalagala naddala enjaga. Agambye nti bano babadde benyigira butereevu mu kukola obulumbaganyi ku bantu naddala mu biseera ebya kafyu ebya kawungeezi, nga n'abalala babadde balumba abantu mu maka gaabwe ne bamenya ennyumba. Mungeri yemu bano kigambibwa nti babadde abamu bakola obulumbaganyi ku bantu abadde batambulira ku pikipiki abatambuza ebigere, nga n'abalala bamenya ennyumba. Era Owesigira agambye nti ebiwendo bya kugenda mu maaso n'okukwata bannaabwe bonna abasigadde ababadde bakyagumazizza embiro. Abakulu mu jeri ya Uganda eriya UPDF bamaliriza enteekateeka ez'okuwandiisa abasirikale abajja abasukka mu mutwalo omulamba mu jje kuma byalo erya LDU mu kaweefube w'okwongera okunyweza obutebenkevu bw'ensi eno. Enteekateeka eno yakutandika mu mwezi ogujja ogw'omwenda okwetooloola Uganda yonna. Mu kwogerako eri bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu ennaggulu mu Kampala, amyuka ayogerera ejeri ya UPDF Lieutenant Colonel Ronald Kakulungu agambye nti ku mulundi guno bakwekenneenya abagenda okuyingizibwa mu jjeri n'ekkuuma byalo okwewala ensobi ezize zikolebwa. Lieutenant Colonel Kakulungu era alabudde abakulu mu jje lya UPDF ababuzaabuza abaagala okwegatta ku jje kuuma byalo ne babasaba ensimbi olw'ebigendererwa ebyabwe nti bano bakukwatibwa era bakangavulwe mu mateeka. Njagala n'okubumulanga ku bantu abalala abavyo ne batandika okusasula ssente tebabayingize mu programu ya maje wa local defense nga gwengambi fe zetusasuza sente yona okuyingira okukola na fechikulu wawena bitwetaga vikupatako ulimuna Uganda wenemi yaka wajiti wasama wajiti vionanga watu viteka mawili tosa na kusasura sente yona katika watu wilo umuntu alese yensu wangangeyo tuja kufunano yu mwenyini kubanga fe nga maje tetusawa angako sente umuntu yena okujanta asobole okuyingira okutwega tako okukola nafi. Mungeri yemu Lieutenant Colonel Ronald Kakulungu agambye nti UPDF eriko wetuuse mu kugonjola obutakkanya wakati waba Madina abakyoli. Kitegeezeddwa nti ne President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yatandise okusinkana abakulembeze ba akyoli ne Madi mu Kampala okugonjola ensonga ezibagulumbye emitwe omuli n'ez'ettaka. Abakulu mu kitongole kya Uganda Wildlife Education Center ekirabirira ebisolo by'omu nsiko edda ekyayitibwanga Entebe zubalaajanye nti abakozi baabulidde ekitongole kino olw'emisaala emitono era bangi baddukidde bweru wa Uganda okukuba ekyeyo. Bano bategeezezza nti ekisinze n'okusajjula embeera kye kirwadde lumiima mawuggwe ekyavaako omuggalo ogwayimirizisa emirimu gy'ekitongole kino egisinga obungi. Mu kiseera eky'omuggalo abalambuzi baatuuka ekiseera nga tebakyakkirizibwa mu kifo kino, songa n'omuggalo bwe gwataggululwako era embeera yasigala nzibu ng'abalambuzi abagendayo batono ddala nga n'ensimbi ezikuŋŋanyizibwa ku miryango zaakendera n'emisaala gy'abakozi ne gyeveera. Senkulu w'ekitongole kino Dr. James Musinguzi asinzidde mu kakiiko akaseteeseza akalondoola ebyobusuubuzi amakolero n'ebibiina by'obwegassi n'agamba nti abakozi abawerako baddukidde mu nsi okuli America ne Qatar basobole okufunayo ku nsimbi eziwera.
Abakozi bazu tuli trained mu ngeri y'enjawulo okumanya engeri y'okukwatamu ensolo z'omunsiko. Omulimu ogwaffe ogw'okukuuma ensolo z'omunsiko si gwa bulijjo. Ogamba nti omuntu agenda kukuuma empologoma agirabirire, agiwe emmere, agijjanjabe si mulimu gwa buli omu era si mulimu gwa bulijjo. N'olwekyo kyetaagisaamu obukugu n'okutendeka okukugu okulaba nti abantu abakola mu zoo bafuna obukugu buno tusobole okuba nti tetufuna bizibu nga accident. Kati obuzibu obuliwo nti abakugu abamu bwe bafuna emirimu egibawa essente zisingako bavaawo naddala olwa effect ya COVID-19 naye nga gye tuli tukola era zetambula bulungi emirimu gigenda mukwa. Ono asabye Paalamenti eyambeko okusaba gavumenti ya Uganda okwongeza ku misaala egy'abakozi mu kitongole kino okusobola okuzza obulungi embeera mu nteeko. Ebyo nga bikyali awo ekitongole kino kitegeezezza nti mu kiseera eky'omuggalo kyafiirwa ensimbi kumpi obuwumbi 5 olw'ebbanga ekifo kino lye kyamalanga kiggale. Ekitongole kino kyali kyateekateeka okukuŋŋaanya ensimbi obuwumbi 5 mu obukadde 300 wabula kyakuŋŋaanyaako akawumbi kamu mu obukadde 500. Mu mawulire ag'ebyemizannyo nga kilabu za liigi eyababinywere ya Uganda Premier League zeetegekera sizoni ejja, kilabu ya Uganda Revenue Authority eyongedde amaanyi mu kunyweza ttiimu bwe yanjulidde abawagizi baayo mu wuttanyi omujja Kaboni Living gwe bafunye okuva mu kilabu ya Onduparaka. Kaboni Living atadde omukono ku ndagaano ya myaka wajinda bebiri ng'akyangira Uganda Revenue Authority omupiira nga sizoni ewedde yambye nnyo Onduparaka okuwona ekyambe. Muno mu URA egasse ku bazannyi abalala abaguliddwa okuli Derek Ndahiro, Daniel Isiaji, Simon Baligeya, James Alito n'abalala. URA erimu kwetegekera mpaka za CAF Confederations Cup mwegenda okuzannyira ne kirabu ya Kofi ya Ethiopia ku luzannyo olusooka olwa preliminary round. Oluzannyo olusooka lwakubaawo wakati w'ennaku z'omwezi 10 ne 12 September e Kampala ate okuddingana kubeewo wakati wa 17 ne 19 September mu Ethiopia. URA singe tawo wano ejja kusinkana Al-Masri eya Misiri ku mutendera oguddako. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa America President Joseph Robinet Joe Biden Jr. akiriza gavumenti ye okujja mu ggwanika ensimbi dola za America obukadde 15 mu ngeri eyakagwirawo zikole ku banoonyi b'obubudamu abadduka okuva mu nsi ya Afghanistan. Okuva abakambwe abatalibani lwe bawambye obuyinza mu nsi ya Afghanistan, bannansi bangi ddala bamusense eyo nga n'abalala bakyadduka ebinaddira baagala bibagwa enkoto nga batidde enfuga ey'abatalibani be balumirizwa okukkiririza ennyo mateeka amakakali ennyo. President Joe Biden mu ngeri yemu yeewolereza ku ky'okujja amagye ga America mu Afghanistan n'ategeeza nti yalina okusisa mu nkola ekyasalibwawo gavumenti eya Donald Trump gye yasikira, so ng'era Biden alabudde nti singa abatalibani kana abatanda ne bakola obulumbaganyi ku Amerika abali mu kujja abantu mu Afghanistan olwo gavumenti ye yakubakola kye balifa balojja. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Kenya y'ensi esinga endala zonna ku lukalu lwa Afirika okukama amata mu bungi nga buli mwaka evaamu metric tani z'amata obukadde 49. Misiri yaakubiri ne metric tani z'amata obukadde 47. South Africa yaakusatu ne metric tani z'amata obukadde 38. So nga Algeria yaakuna ne metric tani z'amata obukadde 33. South Sudan yaakutaano ne metric tani z'amata obukadde 32. Songa yo Uganda ya 9 ne metric tani z'amata akakadde kamu 70 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze.